Lil Pazo, oina mujja wa mama wo ya kuloga chichi. Chichi. Ngaba na Uganda baku wade chansi. Ozengo baku zabuza. Fetuchi manji bulunji hapa wagizi ba Museveni. Bage nani ba mugamba anti munnange. Fetetu sobola kufitinga mu community, mu society. Abantu batubola. Era Museveni afuba. Okuteka okuziba. Olusalo salo olu. Osegede. Ayagala omuntu nga asobola gende uwe. Na deno na abeira hape. Efcho feche tugoba. Twakiteeka o. Kati tukulekenga bwe twalekani. Soko mbolide. Wagende wa Muhoozi. Embalala. Noimba ku kivulu kya Muhoozi. Kampeini. Nibakufuwa nobu sentao. Nevi gambo bi wayogera. Tubijukira. Nitukukanga mukatono. Nga geto yuti. Nitukuleka nitugambo. Sango nolabuka. Nogende iwani. Iwasale musale. Nuru walida yo norubuto. Majege gaku situla. Nika kutuwala mudwali. Iwasale. Nitukukanga Nitukuleka. Ato kumanyo goba deno mukisa munene nyo. Lumbu ye yajja kulaivu yo. Na kulabula. Na kugamba walia senteza panado. Nebi gambo biwa yogira waloza kulete de mirembe kumbe yalia kulabula. Sekende, lumbu ye ya kulabula. Nenkulabula. Nenkugamba. Lil Pazo wete deze. Oja tufuhida. Nenga kulabula nga geto yuti. Siku sabude. Jasi kwete deza. Kati hato jonkera. Oina muja wa mama oya kuloga chichi. Wali wakuloga. Mbuwefu labise kisodeno neno. Nga tuchimanyi bulungi. Ndi abawagizaba wagira Museveni. Bamuli yako sente nga bamugamba. Ndi bwe tugenda mu bantu tetufitinga yo. Tetusobola na kutambula mu bantu mirembe. Kati Museveni afuba okubikola olusalo salo lwe twateekawo. Ndi bwe bomukolera sigale eri. Yesu nga lwati aleeta obusajja nga mmwe. Ni mutandika okutwasamira. Lil Pazo. Tukuleke nga bwe twalekaani. Soko mbulire. Chansi tukuwadde eziwera. Tukuwadde ezimala. Bojabo tujonkera wefuloroza. Gwo ino mumwa. Oyogera nyo. Ate mwe. We. Webana kukwata. Bale basajja be mujonkera bakambwe. Mbusimanyi webana kukwata. Mbusimanyi. Teri ajana kujayo. Teri echi. Information yojisindika mubana banchuka chuka. Tukuleke. Noja na otugama antikuwe mu Uganda osobola n'ovugira na mwe moto ketali iko namba pleti. Omuntu asobola vuge moto ketali iko namba pleti Uganda. Haba wa Museveni. Yesua. Bakuleke. Tukuleke. Noja na otugama antikuwe wekorela sente. Okubalu seke. Nga ate tuchimanyi bulungi di sente ze baba wako. Sente za gwanga. Atenga bali. Echibago bia tubagoba. Lwa kubaba gabana sente ye gwanga. Katinawo ojiri yako. Tukuleke. Ngabwe twalekani soko mbulire. Nenkulabula buno bwana banayo okatunulira n'omutwe ne gukuluma. Nenkulabula nenkulabula mu. Jesu obuke. Uleme kugwa mu waya nga tulaba ozizanyira mu. Otumanyide manyide ebanga dene ozengo okola statement ezitumanyira nga twefula abatatu kulaba. Kubanga tumanyi ebizibu obadde n'ebizibu. Osegede Bannayuganda bakuwagidde nga nebyoyimba tebibanyumira. Nibagambo waye katuka wagire kasajja katu. Noja noyogera. Osegera. Nira basawa zinu kati ulaba ulaba ulimuneni. Ebi haku bia bakuluba mwe mubimanyi. Nibi abatu kako. Tukulekenga wetuare kani. Soko mbuli. Lil Pazo. Zenina nendu noli la abatu. Goroza zeninolu talo wango Lil Pazo no ku interneti wano. Nzendale zange nazisa wali. Bwenzija ne nkugamba ko mbam protectinga interests za nchuka chuka. Osegede. Ya, sirwana lutalo lwange. Ate nguwade chance uli mwana muto. Bana Uganda bakuwagide, bakuwade yoko kubusente. Katisoko kakanye kumururu, presha jikakanye. Na yo sindika. Musajja. Fetuko gamba. Netuja netuku gamba ko. Gwenolo oza. Kati okajala. Okajala kwani gwe Lil Pazo. Mbosimanyi Lil Pazo. Lil Pazo. Gwe ya tunula ya kuli. Yekuli rangane inkobe. Uli yagi. Na wenebi bunobi. Na vya bikanu damaso. Mbukefula kabise kiso. Kadeno neno. Wanote wali wabise kiso. Mbodeno. Mbodenena. Bela kosaidi.